Kushaki media kwoli gwe mukutu okukutusaako emboozi gy'owulira. Program gye tulimu bagiyita ndi mukazi ffe twewayo okutambula tukunoonyeze bamaama abo abali mu mbeera ey'okustragolinga nga bwe nakunnyonnyodde nga tutandika nti ayinza okuba nga yagifuna ebizibu bino oba yabifuna akyali muto, abalala ne babisanga wakati awo mu kukula, abalala ne babisanga mu bukulu eyo gye baba bali. Naye nnyongera okujjukiza gwe mulungi ali ku programu eno subscribinga nyiga akade osobola okubeera ng'ofuna notifications. Gwe wenna ali eyo ku mboozi zino ze tuleeta ez'enjawulo oyinza okugamba nti emboozi y'omuntu ono enkutteko, ekyalo ekyo gye nva nange kambeeko kyengatta ku bamaama, kubanga naawe tomanya mu baana b'ozadde mujja kubaamu maama eyeetaaga obuyambi oba gwe kennyini nga weetaaga obuyambi. Awo ne we tukusabira nti bw'oba owulidde emboozi eno mukwano, tambuza link, sharinga, commentinga, subscribinga omukutu baguyita Shaki Media kwetoli. Olwo bamala okugoba osigadde awo mu bbanga. Ozzaako ki? Nabeerawo. Olwo nakeera n'enzira era n'akola ebibye nga wendi ku lubalaza. Era n'alayirira omupangisa yenna okumpa ekyokulya bw'aba nga yeyandeeta okwo. Ne tubeerawo n'ensiiba ku olwo ne buziba n'aluggala. Bawe n'amubuuza oyo omwana wa nnyoko na kitaawo goggalidde. N'akuggalira olunaku olwokubiri. N'amubuuza bukyotabuka na baganda bo nali nnyingiddeko mu nsonga zo kati n'ezange zireke. Bw'oba owulira ng'omulumirirwa mupangisiza ennyumba endala kubanze sigenda fumba mu kasolya kamu na mujja wange. Olwo oba wayinawo embeera gye baamulaga wayagalako ku bbaawe? Sikikolangako ate ne bbaawe teyanyegako nti nnyo. Kuba nali wenge yali ayimiridde mu kintu ky'okusoma nga nabeerawo olunaku olwokubiri n'ensula ebweru. Olunaku olwo nalwo lwaziba naggalawo bye baayogera ne bbaawe byonna n'amubuuza ddala mwana wa nnyoko na kitaawo oyo. Yamuddamu kimu nali nnyingiddeko mu ntalo zo ne baganda be. N'amugamba oba owuli omulumirirwa mupangisiza ennyumba kubanze sigenda kubeera na mujjange mu kasolya ke kamu. Nga mbiwulira n'embeerayo ebweru era ne neebaka. Olwo tewafunayo akuyamba yenna ate olwo olw'omusomesa yakuyambako ku luli eyasooka n'afuna? Asikaali yali tamanyi, ndowooza ye yalowooza basolovinze ebyange byawedde. Naye ku lunaku olwokusatu basula ku lubalaza. Kino kabe taata takimanyi, kababe baganda bange tebakimanyi. Mu kiro ekyo ekyokusatu bandeepigira ku lubalaza lwa muganda wange. Naye nkakasa buli kimu yali akiwulira ate yasobola kunnyamba. Wali omuliraano eyaggulawo naye yandaba nga ntuba n'omusajja amala naggalawo kuba yali yabawoninga. Tuli mu programu ndi mukazi. Amanyaze omugabe Semakula Shakewa. Nzikiriza nsooka enkubumuzeemu. Genda komawo. Embeera eyo yonna bw'emala okutuukawo obudde ne bukya ku makya mukulu wo yakutunulako ati? Nga bulijjo akeera n'ayoza
nafumba chai nakola buli kimu naggalawo nandeka ku lubalaza olunaku olwokuna. olwokuna. Ojja otya okusirikira emboozi eno? Tewalinayo muntu mukulu gw'osobola kunyumiza ku mboozi eno. Ebintu bingi bye tufuna mu kusoomoozebwa, ebimu nga bisobola okuvaawo, ebirala nga biyinza okuba tebisoboka. Ebbanga lye wamala ng'osuula ku kabalaza sigenda kunenya kuba oyinza okuba wali mwana muto. Bakutte bakwatidde kabalaza n'okisirikira nakyo, wepase kabalaza okisirikidde nga toyinayo muntu yenna gw'osobola kugamba w'okukyalo nti oba munnange kino kiri bwekiti ne bwekiti, oba kanzireyo ku poliisi ewa sikaali gye yantwala munnyonnyole nti munnange embeera gye mpitamu bweti ne bweti ate bankutte, kati olwani akujjanjaba? Nabeerawo olunaku olwo nensiibawo. Kati yalina mukwano gwe ku mizigo, wamala okuggalawo ampita mu nju ye nampa emmere nampa amazzi ne nnaaba nampa n'ow'okwebaka nagamba naye bwe buwungera ng'ofuluma. Nensiiba mu nju oyo omukyala nampa buli kimu. Omukyala oyo tewasobola munyumiza ku byaliwo oba yabimanya naye n'asirika? Byonna baali babimanyi naye ate oyo si ye yaggulawo ekiro lwe baali bankwata. Natuuka ne mmanya nti ndi lubuto. Binyumiza mukama wange naŋŋamba nduggyemu. Ku myaka emeka egyo gye bagamba okuggyamu olubuto? N'emyaka 17. Oba ŋŋamba okuluggyamu. Kansooke nkubuuze, essaawa zino omwana gw'oyina omusajja oyo eyakukwata oba eyakurepinga ekiro ekyo yaddako emabega n'agamba nga abantu badde emabega, abasajja basinga obungi badde emabega n'agamba nyinza okuba omuwala oyo mulekedde omwana wange oba abadde ammanyi, tewamwefaananirizaako yenna muntu gw'omanyi ku kitundu oba ki oba ki? Nedda simumanyi, n'ekitundu nali mupya nga siva waka. Teyadda nange ate saabeerako bbanga ddene kuba omulimu gwe banfunira bagunfunira eno ku Salama Road. Kati olwo bw'ogenda okukola test kuba kyemmanyi abantu abasinga obungi baba baleese abakozi ewaka basooka mutwala ku musaayi balabe oba ali negative oba positive. Olwo ekyolubuto ne kiryoka kikola ki? Ne kiryoka kiddulira. Bwe bamala okukebeza olubuto tebakukebezako ku musaayi kulaba status yeereeti? Bwe nagenda ku mulimu tebankebera naye mbeerayo kumala emyezi 5 nga sina kyemmanyi, simanyi nga n'ebyolubuto nze sibitegeera. Naye nafunamu omusujja mukama wange nampeereza ew'omusawo waabwe nankebera namanya nti ndi lubuto. Teyabiŋŋamba, yabigamba mukama wange. Bw'ajja waka n'abiŋŋamba. Nayomba na buyombi nababuuza nalunywedde mu mazzi. Sirina musajja naluggyeewo. Nadda ebbali nantuuza nagamba okimanyi olubuto lwo lwa myezi 5. Ekiraga nti wajja nalwo wano. Nenzijukira. Kuba ku mulimu oyinza okuba wali tonnamalayo emyezi 5. Nenzijukira. Mu kujjukira namunyumiza buli kimu. Amagezi ge yampa gaali gakuluggyamu. Oba omutima gwange tekyaŋŋaanya kukola ekyo kye baali baagala nkole. Oyo nangoba kuba nagaana okuggyamu olubuto. N'amanya tajja kusobola kunkozesa nga ndi lubuto. Nalina mukwano gwange nembeerako ewe wiiki nanfunira omulimu omulala e Kabowa gye nafunira mukama wange naye yali yava eyo maddu ng'ate nange gye nava nabeerera ddala nga muganda wange yadde twali tetwemanyi naye nga twali tuva ku kitundu kyekimu. Nembeerawo n'olubuto lwange nandabirira nga nsasulira emitwalo gyange 5. N'olubuto lwatuuka myezi 8 nantwala mu Owino mu busente bwange ne tukola shopping
olwo olinawo ssente mmeka? Obusente bwange bwaliwo kuba nalina ova emitwalo gyali 36. Ngenda mu wino nenkola shopping buli kimu ky'omwana nga yambuulira gula kino gula kiri. Saafuna na mukisa kugenda mu malwaliro okunywa eddagala nga bakazi balala. Kuba mu myezi ogyo 8 we nava mu shopping kwegenda mu ddwaliro. Olwo nga ngambye tebajja kukkiriza kuzaala nga tolina kipaleti. Nengenda mu ddwaliro. Olwo ekabowa twali twavaawo nga yadda muyenga. Omukozi ku mulimu eno nsonyiwa okuzaako emabega kati. Ku mulimu eno gye wali nga boosi tannakugoba, boosi yali mukyala oba? Yali mukyala. Yali muwala. Nembeerawo. Eno bwe twavaayo nembeerawo. Era lwatuuka nenzaala. Nenzaala omwana muwala. Bawa boosi wange oyo yali taliiwo. Bwe yadda n'agamba nze sigenda kukkiriza mukozi n'akawere kubeera mu baana bange. Awo ne bangoba. Option gye nalina yali egi yakudda mu kyalo. Nadda wa ssenga wange. Olina mboozi gye wanyumizaako n'ogamba nti abantu balinga 2 oba 3 b'osobola okulowoozaako ng'olina ebikutawaanyiza naye ng'essimu zaabwe wali tozikola ki? Wali toziyina. Senga olwo ye nga tebalina kye bamanyi, tebeebuuzaako nti omwana eyakulirako wano yalaga wa biki? Olw'okuva ewasenga mu kusooka kuno ogenda e Kampala nawo navaawo nga si birungi. Kuba naye yalinga alaga ekintu nga n'ensi ekiraba. Titayagala nveewo mbeera awo. Just mbere mukozi we. Yalina hoteeri, yalina ebbaala, akagamba ng'ayagala akufuule buli kyayagala gobera omukolera ssente. Naye ate era nafuna ebizibu, ebirowoozo gye byaddukira lwa nsonga taata wange nasipendinga naye obudde butono. Okufa kwa maama we kwaggwa nadda wa ssenga. Mu kutoloka ewa ssenga nadda wa taata n'ensomerayo siniya 1 paka siniya 3 term 2. Okubeerako kwange ne taata. Kati ebirowoozo byajjira nnyo ono gye nakulira. Nengenda. Naye naguno guliko ku bonna ab'awaka. Okulya kimanyi nti omwana oyo talina kitaawe. Tekulya kimanyi nti Waddayo ewa ssenga ng'olina omwana ate nga wagenda tolina mwana. Mbeera ki eyaliwo ewaka? Ssenga teyangoba, teyanvuma, yambuuza. Nemugamba omwana oyo wa mmamba. Naye taata we twatabuse. Nagamba obadde weefumbiza nti badde mufumbo. Naye obufumbo bwagaanye. Naye kati omwana alina we yatuukira n'alwala. Namala ewiiki nga tayonka. Nga takaaba. Naye ng'ali awo. Ssenga wange amukolera essente. Naye nga tayinza nakuwa yadde 10 nti kisasuze eddwaliro. Nagendanga ku gavumenti nafunangayo panado. Nakola buli kimu. Nafumba emiruluuza. Paka lumu muzira kisa. Yali musawo wa kiriniki. Nagamba leeta omwana we. Namujjanjaba. Kati mba ngenze mu nku. Omwana wange aliko kanula. Naye ngera ngenda naye mu nku kuba ssenga agamba tondekera omwana wo wano. Namusiba ku mugongo nengenda naye. Naye omwana gwangamba simumulekera taka. Teyeenyeenya w'omutadde w'omusanga. Ewe navaawo n'alugambaawo mu bbaala ye. Baana banaku beepanka. Talina kyalina. Kati ate yeetadde ku kiriniki bunoonya okunziba. Kati ssente zigenda osasula oyo agenda zijjawa. Mwalimu abantu. Bali basajja bakulu. Bwe nadda nakomawo ne neetukula enku saamanya gyaliwo. Naye mu kutuula munda abasajja abo bambuuza ku ssente ezijjanjaba omwana olinawo mmeka. Ne mbagamba sirina kuba musawo ye yamunsabye amujjanjabe. Nga baali bakuŋŋaanyiza emitwalo 6. Bagimpa bangamba gitwaleyo naye togiraga ssenga ate toyogera nti kuwadde ssente. Tunagitwale wa musawo.
nenjimuwa nemugamba nkwegayiridde singa bwakubuuza mugambe saakuwadde ssente nambuuza ozijjeewa nemugamba ssente bazimpadde bubi naye tomugamba gwe mugamba onnyambye buyambi musajja kyeyakola senga okumbuuza bbiri z'eddwaliro nasasudde ntya nemugamba nze musawo yeyansaba omwana era nemumuwa bwe yamaze omujjanjaba nemugjayo netubeerawo nanoonyereza nambazisa ebitabo emirundi gyali mingi ngalowooza namubbye naye kirungi teyasanga yadde ekikumi kye nga kibuze nembeerawo nenzeewe nengenda ewa taata nga mpulira biganye nga banyigiriza okuva ku mwana we nga bandabira ddala nga mukozi nanyigirizibwa mu kaseera ako ate bwe nabeerere wasenga nabangawo ne muwalawo nga obugoye obwange bwe bulera oba omwana we bwe bukola buli kimu kwegamba nempulira nga bintami bwe natuuka ewa taata yanyaniriza nemugamba bulijjo mbeera wasenga tukola byonna nangamba naye omanyi tagenda kuliza wano mwana w'omusajja twala omwana w'omusajja lwe bakingambanga nga nnumwa nga kinuma ng'olwo taata omugamba amazima taata alimu kiri mukulu wange yamukubira nti nadduka n'abasajja nagaana okusoma era we nadda yali tayagala nakwogera naye nabeerawo ebbanga kagera awaka ke waliwo emizigo nga mbeera mu muzigo gwange yasooka nangaanako n'okujja emmere mu nnimiro ye naate olw'okuba omuzukulu yali amwagala kyatuleetera okuddamu okwogera baatuka ekiseera naagaana nakwata buli ekyali mu muzigo nakizza mu nju ye nangamba twala omwana ewaabwe nanyiiga okumwejjako nanyiiga paka nenvuma taata wange nemugamba gwankako okutwala omwana ew'omusajja gwe wanfumbizaayo omanyi gye twesanga kale gwamumanyi nti wamumpa musitule omutwaleyo oba totwagalawo wano mpangise ennyumba ngisasule mu busungu